Frank Kayonga Mulole yafirwa mukyala we Fiona Kemigabo mu njika ya Kasasiro eyagwawo omweso guwedde mu bitundu by'Ekiteezi. We tutuukidde w'asula tumusanze akubye omwana we ow'emyezi omwenda ku mugongo ng'afumba obuugi asobole okuwa abaana be omunaana mukyala we be yamulekera. Ng'amaze okugabula abaana tuwayizzaamu naye. Atubulidde nti bukya omukyala afa n'okutuusa kati tannalaba mulambo gwe newankubadde omuyiggo gukyagenda mu maaso. Olunaku bampako ttulakita, olunaku lunyini ne tusimayi ne baketi gye nteebereza okuba nti yaliyo omukyala. Ne tugisimayo ne tetwasobola kufuna ki muntu. Ebyembi omukyala nga tannafa yagenda mu bawozi b'ensimbi ne yeewola ssente bongere mu maali yaabwe kyokka teyakoma okwo ne yeewola endala nga kati baba banji obukadde busatu bw'atamanyi bwali buzzaayo. Ng'omukyala yagenda mu bulaaka n'ajjayo ssente, nze ne ngenda mu Pride n'ajjayo ssente, n'agenda ne mu Asha n'ajjayo, ne tubaako n'abasuubuzi abalala. Omusuubuzi bamuyita Kalulu kuba ye kyamaanyi waffe w'abasuubuzi, n'akwata kakadde n'akampa. Sosolo kubanga tutenkanya okubeerawo abaana affe asobole kubanga basoma. Kuba mbadde ngulanga maali nga yatwalamu maali eyo. Naye ekyembi batulaganga bino ebintu bye tukola nti tebiina mugaso. Anja mwami muluuli ono tugimanyi sobola gyatuukiriza linnya naye muluuli abadde kilayanti wammwe. Nze nsuubira mulina bunkwanduliinga ensonga ezo aba insurance we ziri. Ezirabira ku nsonga za loans. Omwami ono mwandi ebintu musoka nimumulekamu. Nimulaba mutya bamusobola namwe okumuddiza ebbanga lyabadde kilayanti wammwe. Mu nnyumba mwabadde asula yaweereddwa nsalesale ekimuwalirizaawo okukwatamu ebyanguwa n'abaana be n'abatwala ku poliisi musalire ku magezi. Tugenze mu kampu eyo nga batugoba bugobi. Oli n'akwatibwa kisa n'akugamba nkwatiddwa kisa lw'okubasigaza omwana. Olutuuse ku poliisi olw'okuba babadde tebannafuna mmere ekira ku buugi, osiwe Ekiteezi alagidde ne babawa ekyokulya. Abakulembeze mu kitondo muluuli mwabadde asula batutegeezezza nga bwe bamumanyi obulungi nga n'embeera kyalimu bagamba yatandika emirimu gye gisaanyeewo. Abantu abasinga tubamanyi era buli avaayo tumutegeera. Kati ng'oyo mwami muluuli ebbanga lyakoledde waggulu eyo ddene ffe tubadde tumumanyi. Kusingira twamusinga kumumanyira nnyo mu kwewola bulooni bw'emitwalo 215. Yeetaaga buyambi, alina ba candidates basatu, alina abaana, uno omwana wa myezi 9 talina buyambi. Osiwe Ekiteezi Charles Twine Mukama nga bali wamu n'abakulembeze okuva mu ofiisi ya Sub-Minister basazeewo okutwala muluuli n'abaana be mu nkambi eyateekebwawo ku ssomero lya Kiteezi Church of Uganda gye yali yagobebwa mu kusooka ng'abakulu bagamba nti kasita alina w'asula. We tuviiridde Ekiteezi nga bano batandise okukolebwako.